Nda kuhonga tuchi alikuludu ule bia ufuzi. Oroza, siche chanyiza presidenti. Kubabwe tuve uyo nabwe bama rumo wangule nyo, chivina nebache wangule nyo Mboganda. Kuruno wea genzo kulonde la mubifo evi nene. Tuwabulidua mwava Mboganda. Kanku menyele yu nga bitani. Katibu utunuli anti-presidenti, ava western. Vice presidenti, ava eastern. Nono nyanti speaker, ava north. Omumi yuka wa speaker, ava eastern. Noga andi prime minister, ava western. Omumi yuka wa soka, ava eastern. Omumi yuka wokubiri, ava western nairo. Owokusatu, ava eastern. No tunula kone mbife vila la Buganda. No tunula chief justice. Luenguru. Ava north. Omumi yuka we, western. No tunuli la adumi na polisi mugwanga, ava eastern. Omumyuka we, ava north. No tunuli la adumi la maje, ava western. No mumyuka wa ava eastern. Nkumye koko bifebi ya binene mugwanga. Nchireta buwentyo, ngajie njogede bifebi omuntu ategere bulungi. Sagala tunula agambe nti kadu mukasani Hajji Nadduli balese bya mawanga. Omanye ekizibu kyamwe. Abyogera ko gwe muvunana nti olesa amawanga. Ni abikola. Abikola ate yete mumugamba ko. Olowooza president teyanyiza bwenyizi nti tetwamu wadde kalulu wano n'agandi nange ebifo biri ebinene kambi malewo mbiwe bitundu birala. Kyo kigaana bw'abanga yasazeewo. Naye yasalawo okujja tulwanire wano. Fwenanga nange kamwa kwogera twali ba DP. Okay. Lwaki awo teyanyiga nti tetwali ba UPM ne tubeera ba DP. Butwali aba DP. Twamukola bubi. Kale no n'olw'ekimu kino nze mukubira omulanga n'obote yagamba mu kulonda kwaffe okw'ekinaana nga Paulo Muwanga agudde mu nkasi n'atandika abawanguddwa n'atandika okuba nga basoma nga be bawangudde. Nga kyanoonya entebe nsanvu mu munaana bwe ziggwa ng'ayita Obote kujja kuteekenga over government. Naye Obote bw'atuula ku ntebe omanyi kyeyagamba nti Abaganda basosoze baalabye ekibiina ekiri mu Buganda munnaabwe. Yes, bonna gye baalaze. Kubanga bantu baamulemesa okubba n'abba bitundu biri ebyetoolodde. Hajji, ku nsonga eyo yennyini. President Museveni yagambye Robert Kyagulanyi Sentamu, abangi gwe bamanyi nga Bobi Wine, naye kati bagamanyi gonna. Nti naye yaleeta obusosoze mu mawanga. N'amugeraageranya ne bwe mwali mu ttale. Nti ne Kayiira yaleeta obusosoze ng'ekibiina kye kitambulira ku ggwanga. N'agamba nti ne Bobi Wine kye yabadde akomezaawo. N'akigeraageranya nti Bobi Wine kye yakolera NUP n'agyefaananyiriza Kabaka yekka. N'agamba nti ekyo tekiyinza kudda mu kukola wano mu Buganda. Ogambye Obote luli akyogera kati ne president mukamaawo naye bwe yagambye. Bw'abanga akyogedde waliwo ekiremererwa okufuga bwe busungu. Kabaka yekka oli ogiwuliddeko ebusoga. Kaakati sinjagala nkubuulira biri birala. Naye yali badde abuuza nti Baganda bange bano bwe twalwana nabo olutalo. Kye ekyabanyiza ne banvaamu. Ebintu yabikyusa. Tuyina obukiiko bwaffe LC1 2 3 5 ne region. Naye njagala nka twakkaanya ntugamba nti nno structures zaffe tuzisudde. Ate bwe tuveeyo bano babobi wayini basimi baani bava ku kibuga kuno nga bwe bagenda n'ebisawo mu byalo. Ogendo kakano buza kwe RC1 bali babiri tuina LC1 eya government tuina ne LC1 eya movement eya government ne ya movement biri parallel ne ingo gendo zinatambula ne mbuna district yangi maiti osimbi zone zigendo kola mukaru ngenda kuzileta wano ku magombolola amagombolola gayite 1 ne 2 ku siri. Nga bwe ntuuka guno mugabo gwa siri guno gwa 2 ne 2 yitaba abawanuzi bo mudde wali njagala okugenda okuva wano
ngensimbi ezigenda okukola akalulu buli omu agenze n'ezize nebakitegeera ngenda okukkakkana nga ne bampise ku mpaako zange z'amafuta ne mugamba ati endala ez'abawanuzi netunesi ziruwa kale bebataabawa buli omu n'abeera reluctant izo nsubi era banaaziddamu bajja kuddamu bakirabe toyinza gaba mugabo gwa ssente ng'ezo kaakati abalala abatono be beesiga baayimukiranga mu miliyoni bisatu bina bibiri biki bwe basuula obuwagizi naye oli bw'aba takitegedde ate nga tomusemeredde kimubuulira kubanga bw'aba asazeewo nti njagala kiri ekyo aba atunuulidde.